Obawetse ekiwuliriza enjiri zaabwe n'amayumba ge balimu era ge basiimuula Katonda omwesigwa obawo omwoyo w'obulokozi Katonda ba Katonda gwafuga amawanga gonna gwafuga ennimi zonna gwafuga ebika byonna Mukama abaana ababali mitala w'amayanja abaagenda nga bayise mu kifo kino Mukama Katonda mbasabira omukisa ogutaliiko buyinike abo abaagenda Mukama neera nga tebayise wano bayise mu makanisa amalala Mukama eriyo n'abaagenda nga bayise mu masabo taata mbasabira waliwo abaagenda nga bagenda bugenzi tebamanya oba kyajja kitya naye beesanga nga bagenzi bwerukola Mukama Katonda abaana bonna mbasabira leka bagenzi okukola birabe omukono gwo leka bagenda okukola birabe ekitiibwa kyo leka bagenda okukola Mukama bigulumisenga erinnya lyo Mukama abaana abo abali eyo mbateeka mikono gyo taata obakulaakulanye okyuse emitima gyabwe obaagazisa erinnya lyo buli awulira essaala eno Mukama taata omuwe omwoyo w'obuwanguzi omuwe omwoyo w'ekisa omuwe omwoyo w'okuganja ate obawe obulamu obulungi bonna Mukama taata abaana abali mu nnyumba muno mbasabira omukisa ogutaliko obuyinike babaddewo webali era bajja kubaawo Mukama enjiri gye bawulidde ebawanguzenga ebalinyisenga nsozi ebatwalenga binene n'ebikulu Mukama nsaba byonna ebasabye oŋŋala buli omu asaba ebintu musanvu buli omu kyasabye Mukama nsaba kimukwasenga nga kisuukundiddwa nga kikkaatiddwa era nga kyamuyiika mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu bw'oba omanyi omumwa gwe gwogera sirika nkwegayiridde sirika bw'oba omanyi omutima tegwogera omumwa gwe gwogera nkwegayiridde bwegayirize sirika because I'm not in your kingdom sirika busirisi aboogera n'omutima mugambayi Mukama omutima gwange kyegubadde gusalawo nekyegubadde gulowooza nga kyekindeetera obusibe nga kyekindeetera okulemererwa nga kyekindeetera amabanja nga kyekindeetera obutakulaakulana nga kyekindeetera obukyayi nga kyekindeetera okulemererwa gamba ekiro ky'olwaleero nkize okusalawo obulungi gamba Katonda omwesigwa abali mu Bayibuli betusinza netusabiramu netubeegomba netuyita Katonda waabwe baasalawo obuwanguzi oba babeeranga mu nnaku oba babeeranga mu bizibu naye baasalawo okukubika ku Katonda era ne bawangula gamba nange olwaleero nsalawo n'omutima gwange ebigambo bye mbadde njogera nga bikosa ebimu mbyogeza busiro ebimu mbyogeza butamanyi gamba naye olwaleero nsaba omwoyo wo atuulire ddala mu nze nti buli lwamba ngenda ofulumya ekigambo ekigenda okuntabula ekigenda okunsiba ekigenda okunnemesa Mukama kisirikirenga gamba Katonda ba Katonda ekigambo ekyo kiwa omukisa mu linnya lya Yesu lwakuba sente zamugudde mu bunaga musungu nali awo ku sande naye kugamba taata nze ndikwatako sente I bet yali takwatako obukadde busatu mu ngalo zo kyobola bwe yannemeddeko naŋŋamba njagala sente zino nzikuwa ozinterekere ne mugamba on 31st naga buli muntu asabira onabire naki eiye eriwa dadi nali mmanyi osaaga wembeera wano sisaaga muzikwe kyenjogera nga nkitegeeza sinnabudde okulimba otesimba nziryemu embusa beera nayo ojja ziteeka mu yamuno mutabuke beera nazo sente zizo zaani bw'oba olina ky'owadde Mukama because I saw the message 2.7 million nengamba Mukama era weebali oyo okuva ku sande akoze eki akibasi I glorify God for that amina naye mbateereddewo omukisa mbateereddewo byonna I declare this day somo lujira 18 olwo mbategeereza ddala leero
nga temulire makuzikirira temulire makuzikira kwanga mukoze mutya temulire makusavu tandika 17 owulire nayo mutima gobo guna chamanga omutima gobo guna chamanga noga no kuulira naye no sende bwasende bwanga no sinzanga bakatonda abalala bakatonda abalala ebaliwa obulimba obulimba katonda okutya katonda ebintu ebyoyo ebyo bya katonda ono sandisendanga notwalibwa ba katonda abo wulire kigendo okudda nobaweerezanga nze mundeke bannange zempulira nti kati leero bannange olaba n'omwami waffe takyalangako kati za mukyazanzani wamma sooka olindeko sente tuzigulemu ettaka puliizi omwami ne bwaba tenda bakusimba nagamba tugende wamma tukyale twanjule kirisa ate bannange bagenda tusekerera ate tunayanjula tutya tunakola tutya embaga nga tunazimba wulira ekivaamu agenda kulaba embaga ngesese tukaataano nkaaga nsanvu kinaana babagatta ali ku ntaana tozibanga mukisa gwo olulimi olwo lwolaba kabiri nti luliko obuliro ekisse kola katonda alina ensonga lwaki akusoseza okwanjula naata kusosa kuzimba alina ensonga yenna owatu omanya ki nti ku sente ze bagenda okuŋŋanya kukwanjulakwo bwogenda okugula poloti ozimbe nenju onooba obbye zibannange katinakikola onookikola tekikutawanya ezipuwa choice bewaddeyo okukulabirira bewaddeyo okukusonderako yimirira ogende ojja bifuna byonna mu linnya erya yesu bwemunagonderanga bakatonda abo wulira kigenda okubaawo mbategeereza ddala leero nga temulire makuzikirira temulimala nnaku zammwe nnyingi ku nsi gyosomokera yorodaani okuyingira okugirya mpita eggulu n'ensi okuba abajulirwa gye muli leero nga ntadde mu maaso g'obulamu nange mpita eggulu n'ensi olwaleero ng'omujulirwa eyantuma siweereza kusanyusa mwana wa muntu whoever is seeing me I don't entertain human beings no I pray to please the God who sent me I call heaven and earth today as witnesses against you that I have set before you life and death blessings and curses omukisa n'ekikolimo soma kale weeroboza obulamu olyokobenga omulamu gwenezadderyo nasoma abiri okwagalanga mukama katondawo okugonderanga eddoboozi lye n'okwegattanga naye wegattenga in fellowship kuŋŋaananga naye soma kubanga oyo bwe bulamu bwo katonda bwe bulamu bwo era kwe kuwangaala ennaku zo olyoka owangaala ennaku nyingi olyoka otuulenga mu nsi mukama gye yalayirira bajjajjabo ibulayimu isaaka ne yakobo kikubire mu ngalo mu linnya erya yesu okutuula mu nsi ebwatyo mukama bw'akola amiina the power of choice the power of what omuntu bw'okyusinga obulungi bw'olondawo obulungi katonda akuwa ekigambo kye n'akuwa omwoyo we n'akuwa obulamu amiina tunuulira omukyalo n'omusuna yalina omwana nga mulwadde naye n'asalo okugende wa nabbi erisa n'agamba nabbi erisa ky'anaamugamba kyonna ky'agenda okukola batirimaawo yali muzibe w'amaaso abooluganda yasalawo n'agamba yesu mwana wa dawudi okwatirwa ekisa look at the ten virgins abataano basalawo okubeera n'amafuta mu ttaala abataano ne basalawo obutabeera n'amafuta mu ttaala naye yesu bwe yajja abaswazi bawe baliwo kando zaali tezaaka tunuulira abaana the ten lepers yesu bwe yajja teyawonya bonna bameka abadde okwebaza choice naye yajja okwebaza yesu yagamba atya genda owondere choice kati kambuuze bali omwene ekyo bakiwulira beba abaana musumba mbadde nfunye ekintu kyange naye kinfuddeko bwe wasaba tewasabira katonda kyagala kiri permanent mu bulamu bwo tebakulimba nga tiwaliwo ayinza okikujjako so you need to change
the mode of prayer. Nti katonda atese masoko nene ndefulira Yesu ne Belisabulu. Bwe bamuletera abaana n'abawonya abaali bafudde. Abantu bagamba batya akozesa omusaba gwani? Yesu yennyini yalina obuyinza ne choice nti ebyokusaba kakoleki. Yalina ekisekyo, Yesu yasobola okukikola. Naye ogamba yabivaako? That's why mbagamba mwangu sitakola ki? Na tunuulira abaana b'ekika kino. Basala bubi, tunuulira Yuda Isikariyoti. Mutunuulire. 12 mu bane yali amu Yesu ki? Yali ayagala ki? Bw'osoma ebyawandiikibwa ebyo ojja kwekanga, ne sente ze yafuna yazigulamu ettaka. Naye ettaka lye yagula baaliyita ettaka ly'ekikolimo. Ne bwe yafuba atya okulizaayo bennyini abaamuwabya baazizira. Ne bamugamba genda n'ebibyo leka nkubuulire. Sitaani amaliriza nga awalula omuntu paka mu ntaana, ne mu ntaana n'akubira akalango n'akavungavunga. Kisanyulye, sitaani akolera mu bibi. Era eggwanga bwe lijjula ebibi ab'oluganda sitaani aba alisensedde. Ne bakiva kika, ne kijjula agayisaayisa agag'enjawulo sitaani aba akisensedde kiba kimaze okuzikirira. Ky'oba olaba ggwe salawo ovengayo omuntu ogu? Oddeyo olage banne ekitangaala mu linnya erya Yesu. Maama bayinza okuba ekitangaala nga tannakiraba. Taata bayinza okuba ekitangaala nga tannakiraba. Neggwe w'oli wano nanangu ekitangaala okozeeki? Kati ngogo asindika okugenda okubuulira abazadde b'enjiri ey'obulokozi mu linnya erya Yesu. Kambuuze, Yesu ne Yosefu, Maria ne Yosefu be batwala Yesu okufuuka Katonda? Naye si yabawuliranga enjiri? Kayina awaddangayo bano n'obawulira ki? Si nsonga bayinza okukusekera, bayinza okuvuma, bayinza okugamba otabuse omutwe k'otabuke, ne Yesu tatabuse ki? Yuda Isakaliyoti ebyo bye yakola. Tunuulira bw'osoma Yokaana 6:6 teerayo olunyiriri olwo. John 6:60 n'okudda wansi 60 Abo bangi ab'omu bayigirizwa be. Therefore, many of his disciples, when they heard this, bwe baawulira ne bagambagana nti, when they heard this, ekigambo ekyo kizibu. Ekigambo ekyo kizibu. Ani ayinza okukiwuliriza? Genda maaso, David. Naye Yesu bwe yamanya munda mu ye nti, abayigirizwa be beemulugunyira kino, n'abagamba nti, kino kibeesittaza. Kibeesittaza. Kale kiriba kitya bwe muliraba omwana w'omuntu ng'alinnya gye yali olubereberye? Omwoyo gwe guleeta obulamu. Omubiri teguliko kye gugasa. Ebigambo bye mbagambye gwe mwoyo. Gwe mwoyo. Gwe bulamu. Gwe bulamu. Naye waliwo abalaba mumwe abatakkiriza. Kubanga Yesu yamanya okuva ku lubereberye abatakkiriza bwe baali. Ab'okubayigirizwa be bangi kye baava baddirira. Abayigirizwa be ne bagwa, gamba ne bagwa. Ne bagwa. Kati gwe yali agudde si gwe wali osoose. Ne bataddamu kutambulira wamu naye nate. N'aba Yesu baakola ki? Baagwa. Baagwanga. Ate tanyumiranga ku Yesu yabagambanga mwenna mwagala okugwa kati nga mwenna mugwe. Naye omusajja ono Mukama amuwa omukisa mu linnya erya Yesu. Amen. I bless that name. Teyatyanga oba omugoberera kola ki? Oba tomugoberera? Yabagamba atya? Somera kwaga mugabo. Ab'okubayigirizwa be bangi kye baava baddirira ne bataddayo okutambulira wamu naye nate. Wulira bwe yagamba Simoni Peter. Awo Yesu n'agamba 12 nti, era nammwe mwagala okugenda. Yabagamba atya? Era nammwe mwagala okugenda. Bali bonna ekibiina kigudde. Ekibasudde okimanyi? Abagambye nze emmere y'obulamu. Omubiri gwange guno gwe mugenda okulya mubeere balamu. N'omusaayi gwange gwe mugenda okola ki? Okunywa. Be baana awo. Leetayo akacupa k'amazzi nkasabire kabeere anointed. Genda okakozesa wonna w'oyagala Mukama akumpeera omukisa. Abannabbi baawuliibwa. Naawe! Kati Katonda yakuggyako ebizitowa
yakujja ko mutango yakujja kati agamazo gato aba nabbi nze sigende yongende eri jetwegendera kati tulina na Bible osanga anyenya kafako naye agazima agabutambulira ko togamanyi muwendo gazima gakubadde enduulu engalabi wali obaddeko ng'owulira engalabi ezikula mu matuugo eyo gye ziva ogamba kyanjawulo nakukya yesu yakola ati kyanjawulo that's why yabagamba owange namba mwagala okugenda abasigadde bona bali bakoze eki naye peetero mubona nabayimirira nabagamba ati asomere olugiriri olwowulire simoni peetero n'addamu nti mukama waffe tunagenda eri ani olina ebigambo ebyobulamu obutakubawo waliwo agamba ekigambo ky'obulamu nkifunye gamba ayi mukama ekigambo kyo bulamu okuba bulamu kigaba emirembe kigaba essanyu kireeta ekitiibwa kigaba emirimu kitereeza amaka kijjawo akalwadde era kitwala buli omu omumwago engeri gy'ogwasamyamu bwe gubanga teguwagiddwa maanyi ga bwakatonda ekigambo ky'oyogedde kikosa buli kyonna ky'olowooza bwe kitabaako maanyi ga bwakatonda buli ky'olowoozezza kyonna kikola ki kati abaana abamu boogera buwogezi nga tamanyi nti ekigambo kyayogedde kikola ki abaana mulabini mubigde tamanyi kigambo kyayogedde kikola ki ate agenda bugezi mumaaso nokosa abamu mulina endowooza embi yebatawaanya endowooza embi yekola ki kankubuulire buli omu gyayagala ateekeddwa okukolerera n'atuukayo buli omu ateekeddwa okukola gyayagala akole ki teri ajja kufuna byakumukeeka ojja kukolera kyoyagala okole ki kyova oba ova mu nfuufu n'otuula n'abalangira ekyo mukama kyawa omukisa omwana oyo abadde ayogera ng'ali mu kinnya saakiibudde naye it means in the spiritual kingdom yali mufu yali wansi mu ntaana yali aziikiddwa naye mu ntaana eyo mukama yamuteerako amadaala yamuteerako owa era mu ntanda eyo bwalinnya n'alinnya n'alinnya n'atuuka ku ngulu kati wenjogerera alina omukyala wali mufunidde mu ntaana kyekiro kya buwanguzi nnyo era tokizanyirangamu manya amafuta weoyambalidde ekyambalo ekyo ogawangabo ekitiibwa togezanga gazanyiramu kubanga ekyo kyennyini olaba kyoloose oluva mu mafuta kyennyini kyoddamu kyennyini ate okiddemu mubisitaani nga mukaawu agamba gwe wali onyimanyiira wali onkuba kati leka nkukube wali ogamba akasijja kusiika kujjeko kati nange kankulagireko obwereere akukuba n'akuza n'akuyisa nawo n'akugalira mu kinye wali oliddeko omuntu afudde ng'afiiridde mu kirooto bwebatwe wafa akugalira mu kinya baggalirayo mwoyo ogamba bino ebibiri sitaani abyetaaga nedda mwoyo agugere gukyatambuleyo mu kyalo guyita mu nnimiro guyiteeyo ekivaamu ebagere gulira ekintu ekintuva mudda kiikatando ngaokoze eki ngaokujusa wali owulidde kabando bekiga ekyo nesse mu nyumba omuntu lyaliukanye omwoyo abadde bagukutte babadde bakoze eki ate wali wakitegedde kyekitta abantu kyobulaba ofuna omuntu ayimirira n'agamba nyimiriddewo okukusabira please respect the anointing wali wategedde enjiri y'olwaleero otegeddemu ki w'omwana oyo ategedde okusalawo obulungi omuntu asizawo obulungi yakola atya omuntu kyekiraga nti omuntu asizewo obulungi abeera muwanguza
asalawa tiyo uruji sayawa yesi nga bade muna hako uru kumi na alika kuruwa wali wali na hako uru kumi wovo salawo salanga wo in line wali wali wani na mwa sende za niti azizi ah, so la puera vira huevo. Ah, no, that's delicious. Buomo sala huo, o teke tuo kumanya cho sala huo chile mchigambo cha katunda. Decide, choose within the line of God. Actually, the word of God should be the standard. But if you get no color, the word should be the standard. What you must say? Salida umu chikambo cha katunda. But you may never know. Whenever we're here, we don't do anything outside the word. Whichever we do, we are fulfilling the written scripture. We are fulfilling the written word. Because God blesses his word. So you can never have the word of God. You can never have the word of God minus the spirit of God. The spirit of God sits on the written word of God. So that your future is fulfilled. Amen. So the two got together, the word of God and the spirit of God. When they go together, eventually you overcome. That's why the other overnight is higher level. Higher what? Buli chokola na titi be the line. Buli wabango lino obusungu bwo ku mutima. Soka webuza obusungu bwe nina bwa Katonda. Bwabuwanga bwa Katonda, aga Katonda genda maso. Genda maso. Nisomera Yokana satu asatu mukaku. Yangu yako, the Gospel of John. The Gospel of John is 3. Banange za muna ansonyi wa. Nse nene. Nente, nse jagra buli omwa vienga wanonga ina chatute. Kubanga, oruna kurumuli soro kuchusa magenda. Go God now for the rest of your life. Oruna kuhoru. That's why we kuwe chino mkua machanda za chukwesa mutimbo oku. Nisomera lunyiriri oru wa dobu debu genze. Nisomera, nisome. Satu asatu mukaku. Akirizo mwana alinobula mwobutakwa satu asatu mwomu kaga chosoma iye yokani John 3:36 yosoma iye da soma akirizo mwana alinobula mwobutakwao na yata akiriza mwana talira babulamu na yobu sungu bwa Katonda ubera kuiye zari wandisi, olabi yako juli ya sawa nede buli akiriza omwana, akiriza bulamu na yata bukiriza, obusungu mwa Katonda uwera kwani uye ekitegeza Katonda alina obusungu era so buli uwera angani obusungu kumutima kusoka wewuze obusungu buno bwa Katonda obasi, Katonda alina obusungu alina nobuja nisomera mateka, nya abiri munya yangu yako, yangu yako Bible weta andikira nya abili munya nisomera kawo kubanga mukama aha. Katonda wo gwa muliro gwa cha Katonda wo bujja Katonda waji wa bujja ekitegeze na Katonda waji gwa bali no bujja bwo soko webuzo bujja buno bwe nina bwa Katonda bwabanga si bwa Katonda bugenda kusanya oweka Chovola wabutu wakuletina tagali tagali ya tete gereke kakoma. Abasi ndapu miligwe kubata wanya. Ndoza ya boye rata wanya. Na yobu chebo. Bubele kuchino. Auliyomu ndo wangela kumusumba. Auliyomu ya gana kuwa rikabu wabisi. Auliyomu ndo wangela kuwa rikabu wabisi. Auliyomu ndo wangela kuwa rikabu wabisi. Musungu mwani. Elabu ya buche mwani. Nemi nevisi katevino. Tagali tagali maneno. Kasukeri. Teweta, nse kakuhuli le chibe chukami za mazika tichibela angabula mumu. Mwabele no musungu, ori akusa, mugambe nja kusami na dela. Chona yagala nyona na angoyu. Omane agambe, toke na kuchati. Nse teke doko la chibe. Kati ya afu kamira. Chate mpa gara nyo. Mwenja gara nyo kawali ungano kusawe chise chibe. Chechaku omulimo. Chechaku sayo. Neto chua chitiu. Who are you? Byonna bino Katonda abirina Katonda alina obusungu Katonda alina obujja banne Katonda is having all
na ye chakatonda wali wabera na chonga chakatonda chobola ba changunyo gama nendo msaja wali denji linga mukambwe ya dera abate mukambwe nyi nekati wanani katonda na yari nyo mukambwe ya zikiriza Sodoma ne Gomora ya jizikiriza atendo omuliro nisono kuwa tomuko neku omundu kama sitani Yesu ya sanga baigirizo abana nga wali mukani sanga bako lebitali iyo yakola atya chamufura luvale alino usungu echaka tondo teke do chukuma guwabuli ya jawano echukutuale weru kukuma chitibwa chani echo chukume nga no usungu chukume nga no mulilo chukume nga no uja chukume nga ne chitibwa tebatiza nyirangako Kichenga chobuli chobula ba bobo salawo soka webuze chensalawo katonda ya chingavye fubo sabo funo olunyiriri bobo tutegede jambo wa musumba omugame ne musumba badde saze obwete bobo laba kino kya ba katonda wasi kya ba katonda yes I will rip you bobo simie olina omusajja akubulira uli ekikuli kubula mu obwo atengo tumuwode wali ne ekikuli ne one day one time Nagenda angana kakadeke seti ni madamu oyu. Nga donyo wa musumba agendo ugusa. Nga kakadene na ambula. Yuhu wakabatu wakala musoto. Adamu kama mpaya vini. Agenda paka tabantu kumi na munana mwenava siko mrundi yoku. Akubambe kugendo orote. Oro wakusawe yaga. Ni wana musumba jamu wa mituwa loje vili encha koroku na. Muko jano. Osokeno. Tata weba ni mkuba yato nye. Na ila kakadekaji ya mkube wange jakule kila wakutonyo. Asoka kubule ne kubanga bweto nyenga byabadde mu omusira. Kale. Obudde bukyali. Nina kino onyecho nga sikola ki? Kamba buli lodanga mu kasonda ne wesu nako. Katonda ngalilo omuntu gwa kusindikidde. Ngalile kintu kyotalina atenga awili ngo kigabana nawe. I will see the people suffering with the PhDs, masters, and degrees. Not because it's a masoma. Na yo kusoma kutari umoyo wa katonda kufu. Kufu. Na dina abana abadja onobali wa satu. Sade wede sabala. They did chemical engineering. Chemical what? Engineering. For 4 years. They are jobless. Chovula magomutu buwa jawano. Muli guotu na nganemu wechiti wa. Aba tuwaine vitu yomaitamu. Tochoko za munu. Tutuli la nyomu no. Gundi alivuati, alivuati. Awa nanga gula banga vuati. E nchaye njili yevi jodoro. E nchaye njili ya tuwale ju. Saka lo mwagane ncha kubanga. To. No. Please uli. Nobody here is supposed to hold a grudge. Is supposed to hate. Is supposed not to forgive. Is supposed. Okua lugamba kumune. Nobody is supposed to be here. Under those demons, nobody. I'm telling you. But nobody is supposed to hold a grudge against a neighbor. Etuli muchache mu, tusabira muchache mu, na yoyo sijja mubuuza. We? Olina ekinyi ekikulindiridde. Bwe kitali kukaabya maziga, kiri kaabya ekyo kyennyini kiri ekaabya maziga. Please, yakukola ki? Yakubba ki? Ya kuonona kochi, ya kusobiachi. Chichecho dara chota sonyiwa. Katona chiyagamba chino tochisonyiwanga. Chema nimo Bible limo kama chiyagamba chitagenda kusonyiwa. Is the grief against the Holy Spirit. Yes. Vuma ganyamuyo wa katonda. Oyo lama juli ya soyo. Na akula katila. Omuchala vande ya katula. Omusajyo lina la ikulu vali. Omuchala vande ya katula. Na amu gamba chini. Na amu langa no mwano weli. Katowe ya vijie wa masajyo wa balago. Balago. Echo katonda mwatu guovumie. Nisa Julius doina chobu mako. Nima mchala wanda doina chobu mako. Nima mwana wanda doina chobu mako. Never. Ne wali wamu saji andaze echo guovumie. Muavo kusinga. Mugago kusinga. Murujo kusinga. Bulichimua kusinga. Guoko zechi. Na ya te guochimie. Guovo mpampa. Kastanku humi. Eba kaza wa wamu mbaka. Eto chachimimi chatagenda kusonyiwa. Nami nasima nincha ya gundi. Checho, that's why I gave the prophecy about the coronavirus. That's why I gave that prophecy. Omeo temu chato inagama toko watavu na mungaro. How dare you come in the church
and say, please, Twalirana Munno, sincere, which kind of church is this? But why? The virus has brought fear. The virus has brought doubt. Therefore, you prayed it out. Katonera kugambia kwa tisabira mwako Musa Musa. Please, muzirebu. Waliwa nilo njiriyo warumpe. Njyo sabira anga mkutia. Katonda yagalo sabira mkutisa yo mkutia. Okwe tisa ye. No kumera wokwe. Not coronavirus. Not corona. It's not mentioned anywhere. Ayagalo sabira anga mkutisa. E yo kuti okukwe. The fear of God. Not the fear of coronavirus. Is coronavirus God? How dare you be in the church? No gambo ya to the only Jacoturi, Jamulirana. Never never got a Catholic college. Kakuburia will walk all over to us around at Chukutuka. About Catholic, you are the problem. Talk about Namulara. Baba, why are you going to Catholic Mazima? Tachagala. Choose our choose. And you want that to get a choroza. Chichewo. Kola chitufu, odi ukwale mkama angaba wakusumulilo kusi. Mwaka katuonda si mchai, katuonda si kuonona, katuonda si malala, katuonda si uliba. This is the challenge. And I pray to God, whoever comes to the church, mwenye wa katuonda jiyamu. That's why our church, on the 3rd of June, we are totally going to dedicate Frame International Church to the Holy Spirit. Amen. This is a church that is to be led by the Holy Spirit. We are going to have a massive service on 3rd of June 2020, and it will be repeated. We're going to serve our fubu, only one day. But we are dedicating to the power that makes us overcome. That's why the Frame International Church must be led by Holy Spirit right from day one to atandika paka n'abazukulu bange balitandika okusumbira Frame International Church. Nange ndibeereyo mukwesimba nga ngamba mukama weba abaana bange wali bakututewa nago ina okutandikibwa ddala eyakutandika we officially going to do that and dedicate the church to the power of the Holy Ghost and we dedicate the power of the Holy Spirit. We dedicate the church. Church is not the tents. Abana amba mulirao. Church is not the seats. Church is your heart. So we are going to have a serious prayer. That's why Nabagamba on the 3rd of June, we are going to be having that day as a day of the Holy Spirit. So we are dedicating our church to the power of the Holy Spirit. Actually, we are dedicating the church to the power of the Holy Spirit. Over your Holy Spirit, I'm taking Anga Chitega, and you are never taking what? Kuanga was telling Moya Wakatun. Titulated to his Akola. Never walk some of the chickens. Ngatu Duganga to gain. Nayotus of the Kuchacho Kusimu Kuga in the Deku. To all our Jagger of Anga Yokuisavida. Would you want to name Bera Jota Kutula? Please. You have a problem with your choices. Either omumwago kuganyo kuterera, omumwago kuongera nyo nebiteta agisa. I'm telling you, ni wabera mama wo, walio yoteke mdo kwe sigaliza anga mwumwana. Ewa mibuli na katonda wo, amina. Nobuga mkama chino chichuzi. Choices. Chichilimeza wana madini mama sabo. Choices. But the moment omwana mama wabanga yali mwavu tata mwavu nawo labo babo bugusense ekizibu kya mama ekizibu kya tata ekizibu kicho omulimo gwa mama yazala yazala tata yazala yazala nekati kuoteke denti kuno kuno muzibu gwachi atandi kuguguma omuntu ategele chintamu bino byogerera mubange kuogenda kwa kuna matenda kwa kuwa mchupa anga bebe kuru. My life is of choices, I'm telling you. The moment you saw kama, etikete wa fete chifumbirwa. Kati kwa chiteke ya zante wengende wa mwami. Mteke duwa muhita chairmani. Mteke duwa muhita presidenti. Mteke duwa muhita kalaka. Oka chiteke duwa muna zawigere kamunaze.
Buli wano katonda alisima. Agamba mwana wangono. Byonna abikoze. Mwana wange wumula. Osanga kika ky'abagole tafundiddwa. Naye abasigadde abali mu madini bonna bazunga. Lwaki wagonda. Wakola ki? Omanyi nga fenna bakulekana sooka otunulire mabega wo. Abooluganda buli w'otunuulira gy'ovudde kikuwa amaanyi kikuwa ekisa okusabanga essaala nga tolina kakunkuna. Bw'otakikola osatalira kusaba muwawa. Omala gasaba. Nogenda kulaba oli ali bw'ati, oli ali bw'ati, oli ali bw'ati. N'ogamba naye Mukama lwaki ffe ffenna tubeera n'obusungu. Omutegeere kye ŋŋamba. Ekika kyange kijjudde obusungu, ekika kyange kyonna kinywa mwenge. Nze bw'oluganda bonna nze atanywa mwenge. For over now 7 years. Nze atanywa ki? Abasigadde baguwuudi. Baguwuudi. Naye ate Katonda gwensinza gwe baagala abeere Katonda waawe. Naye Katonda gwensinza tegukkiriza kunywa ki? Ekitegeeza na guli gukole ki? Oteekeddwa okumanya ebintu ebyo kikuyambe. Lwaki emirimu gy'abaana b'ewammwe gye gifa? Lwaki amaka g'abaana b'ewammwe ge gatawangaala? Lwaki gwe omwami akwagala bwe kaseera yagenda? Lwaki ba brothers bwe batafumbirwa? Lwaki ba sisters bwe batafumbirwa? Ekizibu kiri ludda wa? Gamba Mukama kati nze mmaliridde. Sooka oleke gundi n'okunoonya omusajja. Sooka omuleke. Sooka okole ki? Onoonya ani? Asooka akuggya buguli ogutima. I called it cleansing. Clearing your conscience. Ntinze Mukama omwami gwe ŋŋenda okufuna agenda kubeera final. Bino bireeta okutomera n'ensira kuwono n'entomera akaberenge, n'entomera akabisi, n'entomera akabusi, n'entomera akakoko, n'entomera omuguwa eddalu, n'entomera omuto, n'enko. Ekireeta ekyo kubanga onoonya musajja, tonoonya mwami. And the verse is true. Abasajja bayala nja kufuna bonna babo. Abakazi bati nja bonna babo. Olina muwogo. Kati kyekireetera kizibu. The moment you don't realize that kijja kukutawanya. Bwegamba nedda abewaffe nekijja kitya bannange teryalirewo nina akapikipiki ate kisinga okunumanza bannange nina obusungu bwa Katonda bw'otamanyi buweera. Nkugambe bw'obeera n'obusungu oteekeddwa okumanya buva wandi. Buteekeddwa okumanya gye buva. Obuva wa sitaani mbumanyi n'obuva wa Katonda akoze ki? Naye nze nina obuggya, nina obusungu ku mwana ayitibwa omulokole. Atanywa mwenge, tagenda mu biduula, tayejalabya. Obeera otya omwavu? Nedda buuza muno, obeera otya omwavu? Amazima Katonda wo ng'akugamba ensi n'okujjula byonna bibyo, ensi ejjuzibwa ki? Ejjuzibwa bwavu? Ejjuzibwa masiga? Kijja kitya? How does it come about? You don't drink, you don't boast, you don't go for this. Why are you poor? Why? Actually, poverty is to religions. Poverty is to shrines. Poverty is to the non-believers. Poverty is to those because they don't believe in the powerful word of God. The word you have is a saving word. It's the word of salvation. If the word has promised you wealth, if the word has promised you life, if the word has promised you prosperity, why should you not remain? I mean, why should you remain poor? Why should you remain in retrogression? When the word is promoting progress, why? It means you have not yet identified yourself. And therefore, it is a choice. Kati baba muleke, oba muavuka yavuwale. Tatu oba muavuka akolechi. Gwenjango wa Julius Sama. Mukama kukato wase. Ogendo zibile basandebe nyumba. Ogendo kule basandebe motoka. Ogendo kule basandebe basile pate. Ogendo baba umuteo mkuli ya ukarina. Nzabani nange mbeane sana ingama Mukama. Mfune nyazale wange mkuli ya ukumotoka kuru kuru ana kwesika wano newali. Mama mkuli ya ukumotoka kurende wano newali. Nzabani nange isara jembele na yo. Yes. Yeyo. Yeyo. Kumanga yeye alimu madini. Atena abifunila weyo Katonda wa madini. Eno Mukama aliwa bana be abenda gano ni mwana wa ndagano. Amen. Ndi mukomero wa Katonda. Satana kukwata bino
You know, it is for your purposes. Who got a kumkomola? No, katonda akomola moyo, akomola mutima, kakomola mubiri, binayo komola mubiri chelo yedini, wapi, every achukumasa, bevile tuwa wezi, bevile tuwa ukaba. Yes. Za mundeke. You people say, neti mjembe na mpunira. People lost. Abantu mamu se, nipo kisa, sincerely speaking, why should we always be predicting certain? Era mukama yampa omulamu ogwo, come out and be free. Fuluma mu busibe, fuluma mu butamanya, obeere wa ddembe. And make right choices. Bw'oba omanyi bazadde bo ab'oluganda ekigasi kirokole, kati gwe balage nti Katonda w'obulokozi ye Katonda amaliriza, ye Katonda omuwanguzi. Atuufu w'okulaba okola ebyo eby'obulokozi bye bikola ki? Ab'oluganda mukama ajja kukulemerako. Akunyiga, akukozesa, na yakufula obujulizi mu kikaati. Okendo okulaba nti ekitegedde okubeera bw'obanga tonnatuuka teri kitambula. Teri kikola ki? Naye ogamba ogenda bawammeka ogenda kulagira bulagizi. Naye ndaba eri ente mwali gyongeddeko mufuneyo ente endala nga bagula. Ani alagidde? Kubanga bamanyi obutagula has been your choice. Bw'ogamba nti ogenda gula zonete ez'okulume bagenda zirya. Bw'ogenda zigula. Ojja kulagira bagonde because they know you have the capacity okukola byonna bye bakola muntu. Nze nina obusungu obwo. Gy'olaba weesanga ebimotoka ebiriko ebidongo eby'amaanyi nga bwe bino mbikuguleko mbitwale ku church. Abasajja bali kenkenke bamofukula bwemanyula buli bwerere. Nogende wa mukama bana bali ku ngoma bali ku bidomola ozana kabaka mukama yubiri ayagala ebibi. Abagod is a god of quality. Our God need is the best. Katonda ayagala ebirungi abooluganda abyagala. Osanga ku billboard okulungi bwe twali pangisizza ono ne tugamba omwana wuyo ssebuliba twatambulanga babiri tulina kye tugobako. Ne batugamba ku billboard wali obukadde batugamba mmeka? Bubiri! Naye omanye ki? Omanyi gy'osanga ofe nga tulemereddwa? Kondomu. Kondomu eno bw'ogikozesa tovuna lubuto. Osanga omadokisi ne pirisina. N'obukadde bubiri bakoze ki? Babuwaddeyo. Batugamba tusasula omwaka mulamba obukadde kumi, si kyekyo? Just billboard ennene ne ssebuliba ono. Okutuuka bwe batugamba mu town council omanyi, church etugenda giwa space ekole billboards zayo mu kibuga. Era ne batukkiriza bayira we ssebuliba oyo wuuyo. Zeri n'azingamba nene ngamba tujja bimaliriza. Nze nina bintu by'omutima. Our God must be priority. Ne wabeera ku mulimu gwa Katonda tomukiririranga. Ne wabeera mu kkubo Katonda wasigala ki? Ne wabeera mu mmotoka mubakube. Nze Katonda wange ye Katonda. Njagala mukama buli omu amambaze ng'obusungu bwe. Nze kye mpulira. Bw'osalawo okukola okolere eddala. Bw'osalawo okusaba osabire eddala. Bw'osalawo okuwangula owangulire eddala. Amen. Brothers and sisters, we must go to another level. Yeah. We must go to another level. This is not level that you come as a citizen. Julius is a moving person, and such is my God. To take a look again, I'm a kulevose dala. Saba or sabire dala. Nini tira mukusaba? Ena ku sato zosaba no tezina chesukujio. Ne wabango vude kampi ringisa. Singa makula kido musawa wohima ngovude kampala togenda yo. Ani notwala obukadde kumi katika fondo okufuna 15 oba omutwala oba ebiri ekikuletalo kyekyobula kyekyo kireeta ekyo omwana wadde wanga tonda afuna comfort zone. Kati ntuuse wa mukama ne bwe sikola bya mukama ne bamugamba gende wandawula agula sabodamba bukadde 5 ene ekiremesa comfort zone kyobula wadde mukyaki mukama atusasa ebintu by'obwerere biveewo. Anyway, abaana b'ekkubo bajja ddiraba n'abataliraba bajja ddiraba. Let me tell you, buli kintu mu church ky'oteekako sente zo
katonda kino kinganga kyakuwenza tewenyumirizanga mu bintu biri so chip tewenyumirizanga mu bintu ebyo nzira bagaba kuloli kinga batunda esapuliya emitwalo 11 nasatu edda zetwagabiranga obwerere now what its create value buli lwobya de value clears your conscience tugamba no kintu kyange kino kiteekako sente kintu kyange kino kyamuwero kintu kyange kino kyakulwanisa ofuba okukikuuma butiribiri nga liiso naye bamalaga kuwagaba kasita bampadde buwi naye nga mukama atwagaza buwanguza bwoluganda the choices we make have always become a problem omwana asala obusazi n'agamba no nze nja kugondera bayani nja kugondera oyo omusajja oba alina ekyamulema I'm telling you buli muntu ajja mu maaso gange nja mumusabira paka oba obuwuya bugwa ku magulu buggwewo naye nga kyensaba mukama atuuse omwana oyo mu kika kye yabeera bira mpagi ekyuse ekika ekyo n'obwana obwawo bwe bukyuke because of you bukyuke omwana omu yebba bwebbi nga agenda ku chachi ate bajja kumanya ngenda wa kati ddala kati bw'oba okwatiddwa katonda wensonyi ogenda kusaba biki nebba bwebbi muno mugambe ngenda ku chachi wakiso eri omusajja Julius Wayezu bw'asabise saate eggwa mugambe naye kimutawanya kiri eki tayagala kulaba bantu nga babonaabona banange nabonaabonako lumu manya obwamu kyemutegeeza manyaokwebe ate kankuwulireze nabonaabona nga ndi muyivu nabonaabona nga ndi muki nti kikyali kimbonyaabonya so ki kintawanya naye nga neebuuza bwenasoma eyawandiikibwa Peter diguli yagisomera wa eya Yesu eriwa yeeyo amaliya eriwa yeeyo akatonda eriwa sibe tufukaamirira kati bino byonna kasasiro bino byonna ki have faith in God oba tolina diguli oba ogirina aboluganda ojja kulinnya ejyoji ojja kukwata ku yengedde ojja kukwatako ojja kutuukako kubanga katonda otawangulwa katonda otalemererwa nze kikintawanya nekizuula mu byonna katonda waba takusindise ense kusindikira bwereere uganda ono wali abantu abakutuusa ku katebe ak'okugulu kumu nga bagamba wali amagulu anga olumala okugwa ne bakuba enduulu oba bukagudde kati bw'okola ebintu ng'oyagala basanyusa ojja kugwa nabo genda mu gavumenti ojja balaba nabagamba ono nsate fast mufune vidiyo ya nsate fast obunabbi bwonna bwa for the 31st bangi bajja kubeera ku side ya position naye nga bakolera gavumenti erimunda era ojja kulaba ng'akyuka omu ku omu waliwo atabiraba 2019 was 2020 nabijjawo waliyo akulengeza n'abulira gamba Julius kasookodde mu kilaasi bw'osoma yokaana esooka 227 akikuwulira bulungi ajja kukusomesanga ne bw'obanga weebasa ajja kukola ki ate akulaga eby'omu maaso byonna ebyaliwo byolaba kati byebitambula abafa bafa ne bakozesa bakozesa ne waali fuba okulaba nga bichuse rightly ekikutwala mu maaso ekyalema abalala ku kyalo kyewagugu kyoba okola kyebagamba tekisoboka gwe bagamba kino kyekisoboka nina okutambulira mu bukyayi nina okutambulira mu butangaliza nina okutambulira mu futwa nina okutambulira mu akyo nze kino sikisoboka nze kino nedda oyo watudde sijja kutuulawo bambi weemenya wekka weemenya wekka ate manya ekisa kya katonda okyeggyako nsaba mukama katonda ebigambo ebyo wona waabimpadde nebivo abikuweeremu omukisa mukama katonda awe omukisa ekigambo kye ekigambo kye akiwa omukisa abanyambaliza omwoyo w'okumwagala mweyongerere ddala omwoyo w'okumutya omwoyo w'obuggya eri katonda omwoyo w'obutamutiiririra omwoyo w'okumwagalira ddala nti kyonna ekikolebwa katonda abeere nga katonda and above all akovenantingire ddala emyoyo gye mundagaano ye through the partnership when you partner with unfailing god he proves himself as god in your situations he proves yourself as god in your challenges aboluganda this is the challenge the moment you believe
in the unfailing God. He proves himself as the unfailing in your situations. Any password? Mukama katondo mwesigwa. Egwanga lyo ndisabira omukisa ogutaliko buyinike. Banyambire. Mukama na Sarah in life, I suffered. I really suffered. Ne wanyamba no ngamba Julius. Byotambulira musibi ebibyo. Otekeddwa okumpeereza. Since then you gave me peace and joy. Mukama nkwebaza. Tata wanyamba nga simanyi n'abaana bo wano waliwo beetaaga okuyambibwa nga tebategedde. Katonda ba Katonda bali mu maaso go bampeera omukisa ogutaliko buyinike mu linnya lya Yesu. Kitaffe ali mu ggulu. May God bless his words.